Olimba lw'eggwanga kintu kikulu nnyo era nga ensonga lwaki buli olukubwa wabeerawo okulusaamu ekitiibwa naddala nga bannansi bayimirira. Abatebasobodde waakiri bawanika emikono. Olimba lw'eggwanga Uganda lwayiyizibwa George William Kakoma kati omugenzi. Mu 1962 ono yaweebwa akasiimo ka nnusu 12 olw'okuyiiya kuno. Wabula mu mwaka gwa 2008 Professor George Kakoma kati omugenzi yatwala gavumenti mu kkooti ng'ayagala aliirirwe olw'obwannannyini n'ebyo byonna bye yayitamu okuyiiya olimba luno. Ono era yali ayagala kkooti eyimirize okuyimba oluyimba luno ku mikolo gya gavumenti okutuusa ng'asasuddwa. Mu mwaka gwa 2010 omulamuzi wa kkooti enkulu mu kiseera ekyo Yoroka Mbamwine Kakoma bwe yali asaba ebisinga obungi yabigaana, wabula n'alagira gavumenti emusasula obukadde 50 olw'okuyiiya oluyimba luno ng'agamba ensimbi ennusu 12 ezaamusasula mu 1962 zaali ntono nnyo. Kakoma wabula kino teyakikkiriza era n'atwala okwemulugunya mu kkooti ejulirwamu. Ekyennaku yafanga 8 April 2012 ng'aweza emyaka egy'obukulu 89 kyokka nga omusango tegunnasalwa. Mukyala we Mary Teresa Kakoma yafuna obuyinza ogenda mu maaso n'ensonga. Kati abalamuzi ba kkooti ejulirwamu okuli Elizabeth Musoke, Frederick Engoda Ntende, Helen Obura basazeewo nti ensimbi ennusu 12 ezaabo bakakoma mu 1962 zaali zimala nga n'olwekyo tasaana kwongerwa ssente endala. Abalamuzi bano era bagamba nti Professor Kakoma tebakyalina bwannannyini ku luyimba oluvannyuma lw'okufuulibwa oluyimba lw'eggwanga kubanga gavumenti yakola kinene nnyo mu kuluteekateeka okufuulibwa nga bwe luli oluvannyuma lw'okusasula Kakoma. Tutuuseeko mu maka g'omugenzi Kakoma nga namwandu taliiyo kyokka mutabani we n'ategeeza nti ensonga eno baakujogerako eyo mwezi gwa September. Twagadde n'okumanya engeri ennusu 12 gye zaali zitwamu mu myaka gy'enkaaga. Zaali zitwala empitirivu, tonjagala zaali nto, zaali nnyingi kubanga kiteera ebyo nga kiwali abafenga ku mbeera zaffe nga kitumanyiri mutwalo okufaanana era ngaokubala olukumi manyi tobaddula sente nnyingi ezinte okuyinya ennyo zaali nnya kuwamini awo ngaate nti okujjaawo twalina abantu bafa waggulu awo wa jjajja waffe byeyafa jjajja waffe mama jjajja waffe yasigalo mukyala yagula yakitunda ekibanja singi bina yatundawo kale yasalaku kwaita okukoloboza ennaku zino naye ngaokoloboza okuva gyefuwa paka gikola ki babalanga mubugazi wano kati akukula nti kwadde emiti mukaaga naye nga kkirira naye singi ebyo. Mu 1960s 12 zaali nnyingi nnyo. Ekyo nkibali yakuba pakasi muzeeyi wange yalinanga abapakasi awaka, twabeeranga n'abapakasi awaka ng'abapakasi omwezi bakolera siringi 10 ng'omupakasi asobola okulima emyezi ena mu kifo kyaffe. Kati nawe bala siringi 10 omuntu zasasulwa omwezi ate oli afunye siringi 12 zaali nnyingi nnyo, zigeregeranya n'okuba nti zaali zituuka mu miliyoni 20. Tekimanyiddwa oba nga famire ya Kakoma eneeyongerayo mu kkooti esembayo. Swell Mugabe, NTV, Akawungezi.